Abavubuka bajobulezi brotherhood nga kukulembeddwa mu Mbabi balumiriza nti omusuubuzi ayitibwa Akankwasi Juma yabuzibwa abasirikale ba KCM nga musanvu omwezi ogudde nga n'okutuuka kati tebamulaba. Abavubuka bano bakutte ebipande ebiriko ebifaananyi by'omusuubuzi ono ne batambula ku nguudo. Abavubuka bano bali beetisse essanduuko y'abafo. Polisi bazinzekera wakati mukulwanagana basinziza amanyi ne basa kukabanga line batwala. Amukwasubira kuri kuno bavumide ngiri ye bayisibamu na dalanga twalibwa mu koti ya KCM batuyise bubi nnyo kugenda kusoro bagamba gamba ye oba nena kusoro miezi mukaga oba mitwalo ana mukaga ndi munyivu nnyo lwe kitongole kya KCCTV wetu kunyize bange tene siganti bagaba milimu kitegere ne batuleka nti batufulukunyanga batali banansi. Kyoka Kankwasi akwatiddwa nga bakusinkana Minisita wa Kampala Betty Kamya mu kiseera kino akumibwa ku CPS. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala Media Luke Owoyesigire aliko byalambudde kukwatibwa kwa Kankwasi. Twagala obategeeza nti omwami gyali mulamu bulungi era olunaku olwaleero tumusanze ku Speaker Road. Okuva ku mukoti Dr. Stella Nyanzi akumiziddwa mu kooti enkulu ku Twitter ku musango y'abira Makerere University okumuyimiriza omulimu n'omutapasasula musaala. Babadde Masiko omulamuzi Lidia Mugambe ng'olwaliro awandiikidde akulira abakozi ba University Andrew Buyanga nga yabadde alina okuba ku byannyolabula nga mulundi gwakusatu nga talabikako. Oluvannyuma lwa kooti Pulida Stella Nyanzi Isaac Ssemakadde atunyonyodde ensonga bwe zibadde. Twajja mu kooti enkulu eno nga tusaba ebiragiro ebikaliga University eteeke mu nkola ebiragiro ebyo ebyayisibwa ekkooti y'omu yunivasite eyitibwa Staff Appeals Tribunal okumuzza ku mulimu okumayiza okumusasula ssente zonna ze babadde bakutte ezitamanyiddwa kati muwendo n'okutuna mu nsonga y'okumwongeza rank. Ate ng'eggwanga lyeteekera okuzza olunaku lw'abakyala abaka b'abakozi basisinkanye ebina by'abakyala okusaliramu omugezi bwe bayinza okumalawo ebizibu bye basisinkana ku mirimu. Abaka bwe basisinkanye balaga obwennyamivu olw'engeri abakozi abakola emirimu egyalejyalejya naddala mu kampuni bayisibwamu ku mirimu. Poliisi bagamba bw'oba olina abakozi 25 osobola okuteeka ku poliisi ya sexual harassment kati fe abakola 5 ku nsonga ne Minisita wa Kampala Betty Kamya asabye gavumenti okola ku nsonga eziruma abakyala by creating a favorable environment for even women who have been marginalized for millions of years. Ategeeza nga abakyala bakola kinene mukulaakulanya eggwanga. Go to visitation, you'll find women the majority. Go to take children to school, you'll find women attending school meetings,